mountain climbers. Sifude hama kicks. Emirundi munana. Bwezi gwayo. Oje waguru. Okuboku gungu okwetoloza buti. Oboko esoru buto. Oboko esahipuyo. Emirundi ena. Noka wansi munana. Novayo. Nogenda kuguru okulala. Labano jenda ganti olobita buse. Ntide. 1, 2, 3, 4 Kasuke ngumi ngeva mu rubuto rwo. Kubeki konti no uliya neche nda chitambude. Go. Esemba yo. Kakati wetuda. Sula utasimula ntu yonga sina kawo. Kubanga. Woo. 3. Guru, nobody could teach me. Banange kanuka sufu. Nagado kocha masavu katantu alire mwe byenda na yetu itewo 8 7 6 5 4 3 2 gangu waguru hama kick 1 C 8 Root of fire. Kayo chababa. Zikuba, Sizikuba, Nini no Zikuba. Nzira we natandikide moving hilt up engumi nya olubuto 3 2 Kaba na ichi kole. Ojia kusanyuka. Omazeko mwaka antomize kakelenda. Tokubidwa mpiso. Na medical biru ekendede. Woo! Esembayo. Ninja squat. In and out abs. Woo! 3 2 Anange Duiro weyoiwe Twende Oh Up 2 3 4 Two more Whoa! Woo! December. Aye. 2 3 4
wano nyini wentandikira aduye ona aduye mountain kiraima ama kicks aduye wa rubuto nenga sa aduye mu mbere mbi aha aduye akwagaliza okubera obulungi aya ya 8 7 6 5 4 3 2 oi oh ola bo rubuto ndukute kotobuza lwachi nze manyishe ruliko chineta agisokuwa takulubute sawe utambuze kuguloko bo chikola mutufu wacho uchiulira mumangu chikweta agisa sawa namba oba sawa bili udachika buno ngaka sabuno ze na hini no kutusa doze doze chabulako go ulira nti chocheza siwo inokoma uinokuma layo mebula bili kateno edinire semba obanga sika tractor ngolu muto luwede yo ebula yo nyamve wano Niabo, twende. Bweva motoka. Oboli kufa uirukati. Kumala kurubuto. Nibula yotano. Nino zima lako. Sawa ya gorola mubiba nai. Urubuto fire. Bulichimu fire. Bochikola mbutufu bwacho kino gatula kakekako webake wansi tugole kubinywa gulo kwa de waguru wo wechigwere denga mpulira oluto bwendongera yo tusobola okubaluka mu bibiri naye kaka sababanga wachali akalala bade dinoka itamu kubanga Sesinga ulida nti okoye ombigwa tegunatuka ku point jogama nti ye maximum kuli wano magurugano ze osike ekinywango okiwulira bw'oba oli mu ddiro lyo nga towulira nga bwe mpulira singa nkubadde kumpi naali bikuzizaamu tuddeyo saidi endala tulume ku lower back eteke zibadde nyingi ebinywa by'omugongo nabyo biteekwa okuba bifunye message aya mu butuufu kituufu nnyo omugongo gulira gukoze vayo jangu waguru ombe down wadogo esiro liteeka wano ntumbwe hamstrings lower back bibega bega banaye kano ka stretch katufu nyo kati bovelo nokoma wansi no stretch fuba gwasumbi bwa lower back nkuwadde ekikolo neddagala eno flow yetegedde second sabiri abiri 10 9 8 7 6 5 4 3 2 dayo wansi oyambuke Ya. Aha. Sawa ya kuva mu mfeno. Sawa ya kuzinga ko duiro. Breathe in. Out. In. Ogusemba yo. And out. Nga sina basibula. Akede ku machano ita mu kickboxing Fatima Saka. Kuwade kutugumbula masavu. High five. Obadde musajja nnyo obadde mukazi wa maanyi amanye ensonga lwaki oyina okola exercise tekabadde kangu oyina okuba ng'oyina ekigendero okuba ng'okayitamu kyekibadde ekintu ekyo leero enkya kumona ka kickboxing akalala kyokka nawe kajja kuba kayokya tokasubwa oba oyina muno ng'atambula olubuto oludigida ludde eno ludde eri muteekemu akasimu enkya ya leero oba akamesejo omugambo waye kubukedde ku makya
kumi nemu kumi natano musajja alete exercise eziswala amasavu naye nyini nabulo okugwa wanso okufa bikola yenyini mubagambi bakole exercise bane tukole exercise tubere balamu tugobe ndwadde tubere baamanyi tubere basanyufu teri kinyuma nkulaba kubazukulu bo ngochali mulamu ate ngoli waamanyi na mkwanu wangu mwakole exercise bamuita engineer mude musajja ali myaka nga 8 nkutumide nyo naye ne mikwano gyabali myaka gyo bagaye bakole exercise bane byebyalero kusinkane enkera mwera ba.